Aku. The President Museveni we are ayagala okuleeta emirembe oba gye yayita emirembe mu kiseera ekyo yakunganya abantu n'abawa emmundu ogenda okulinnya ku ntebe oba okuleeta enkyukakyuka gye yayita enkyukakyuka ng'abantu abasukka mu kitundutundu ky'akakadde bafudde njagala okukulisa n'okwebaza abaganda bange be twavuganya nabo bonna njagala okwaniriza muganda wange waada nku nyingi I'm going to go to the house.